السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. محدث يفجفين الواريرو ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم كان أكثر دعائه صلى الله عليه وسلم ezimu ku dduwa mbaka zeyitirizanga ennyo okusaba ow'ekitiibwa Allah jalla waala mwewaalige edduwa egamba ya muqalliba alqulubi wal absar ya muqalliba alqulubi thabbit qalbi ala dinika, nti owange gwe omukyusakyusa w'emitima kusaba ow'ekitiibwa Allah onyweza omutima gwange ng'ogunywereza ku ddiini ey'obusiraamu. Faqiila lahu fi dhalika, basahaba ne babuuza ng'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lwaki ayitiriza nnyo okusaba Allah n'edduwa eyo. Qaala, mbaka n'abagamba innahu laysa adami, teriyo kitonde kyonna kitonde muntu illa wa qalbahu bayna asbi'aini min asabi'illah, okujjako ng'omutima gwakyo guli mu ngalo za Allah, guli mu ngalo ebbiri mu ngalo za Allah. Yani omutima gwo nga Allah jalla wala yaguteeka mu ngalo ze ebbiri waati, nga bw'onoddira ekyoya ky'enkoko n'okikwata wano bw'oti mu ngalo. Naam, faman ashaa aqaama, Allah gw'aba ayagadde omutima gwogwo agunyweza ne gubeera mugumu. Waman ashaa azaafa, ate Allah w'aba ayagadde aguyuyayuya n'agutwala gy'ayagala. N'osanga ng'olwaleero obadde musiraamu bugenza okeera enkya ng'okaafuwadde, wano badde okkiriza Allah 10 ku 10, bugenza okeera ku makya ng'ozze ku 5. Bw'atyo sallallahu alaihi wasallama kwe kuba nti yayitirizanga nnyo okusaba ow'ekitiibwa Allah, ya muqalliba alqulub wal absar, ow'ekitiibwa Allah wange gwakyusakyusa emitima, thabbit qalbi ala diinika, nkusaba onyweza omutima gwange ng'ogunywereza ku ddiini yo ey'obusiraamu. Fayambagi ala al-abdi, nekibanga kikakata kigwana ku muddu yenna omukkiriza, an yatluba al-auna min Allahi azza wa jalla ala al-huda, okubeera nga tusaba ow'ekitiibwa Allah okutuyambako okutulungamya eri obulungamu, wal istiqaama, n'okuba nti atunyweza ku ddiini ye, wa adamu zayiq, n'okubeera nga tumusaba Allah aleme kuyuyayuya mitima gyaffe gibeere nga ginyweredde ku ddiini ey'obusiraamu, eddiini yokka Allah gy'ayagala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.